Choose the paint trusted by millions of Ugandans, and you will find that it truly is the paint that gets you. Plascon. Color your world. Program Zimba olunaku olwaleero era akawungezi k'olunaku olwaleero twagadde tubaleetere ekintu ekyenkize ennyo buli omu kyalaba buli omu atunulira amayinja alowooza kintu kyangu nnyo ekiri awo buli omu atunulira amayinja alowooza nti ebyo biri awo tebirina nnyo mugaso naye olunaku olwaleero twagala tulabe ejjinja lino odifuire ate ery'omulembe kiva ku ki kiva wa kisinziira ku kibiki lwaki ensonga ki lwaki bandifudde ery'omulembe ate n'ensonga endala nnyingi nnyo ze tugenda okuba nga tutunulira olunaku olwayo twagala okumanya ebika by'amayinja biri bimeka yewe bibawo ebiri bikozesebwa wa tulabye abasajja wano tubasanze basala amayinja naye tugenda kuba twogerako nabo mu ngeri ey'enjawulo naye teweerabira nti Plascon yeteekamu ensimbi ennyingi okulaba nga puroguramu eno ekutuukako ate era n'ekirala teweerabira nti Salam TV tugende olunaku olwaleero ensonga zonna nga bwe zitambula oziraba bulungi nnyo ate era n'ebirala bingi nnyo ku lunaku olwokutaano olwa wiiki eno Salam TV egenda kubeera awo mu Kiwanga we bagenda ate okusalira Salam Juma live ate n'ebintu ebirala bingi nnyo ebigenda okubaawo mu kifaawo naye era teweerabira nti taasa obutonde nabwo bulungi nnyo okuba nga ate butaasibwa ensonga zonna beera sitede obeere beta abafere bangi nnyo tugenda kulaba oba munne mu mayinja muno abasala amayinja mulimu abafere nina omugenyi wange njagala ababuuzeeko ate era twongereyo puroguramu ey'olunaku olwaleero nsenso okulaba obulamu bulungi Namuta gwani nze Tetera Emma sew. Ani? Tetera Emma. Ovaawa? Nva Mbale naye nkolera Kampala. Ova Mbale naye okolera Kampala. Yes sew. Otiena? Ndiyo. Amahuwa? Kasira. Oli obulayi? Ndi mulayi. Ekyo kirungi nnyo. Kati wobeera oli bulungi. Esew. Tubuulize kuba Mbale, tubuulize kubelira, tubuulize ku Baganda wano. Mu lulimi lwe basinga okutegeera lwe Luganda. Olulimi lwe basinga okutegeera nti nno mwena abantu baffe mbalamusizaako muli mutya kansubire mwena muli bulungi mugyebaleeko gye mukola eyo tuzze wano kunyonyola ku bintu byaffe bino bye tukola emirimu gyaffe nga bwe gitambula byonna nga mwe miraba tujja kuba kubannyonnyola wentuuse wano ndabye amayinja bulijjo simanyi nti n'amayinja bagasala ese bwe bagasala gonna tubona tugasala era wendikudde wano obedda ndyewuunya netegereza ejjinja lye basaze obulungi obutagambika byonna tubikola sooka otubuulireko ejjinja oli wabeera litunuulidde alitwalenga ki kuba kati ejjinja lyenkutte oli waba lisanze awa aliraba nga teriri mu makulu aliraba nga teriri mu makulu amakulu gavaawa mu ejjinja lino kati eryo ejjinja amakulu gyegaba nti nno omuntu alisanga nga liryadiko abwe litaliraba nga terikola naye lyo fwe tulifuna tuba tulisala ne tulijjamu sheepu yaalyo ne tulifuna ne tulisalamu sheepu nga nungi esobola okukola ki esobola okukolebwa omulimu okudesigninga ekintu kati lwaki twandisaze ejjinja lino tuweyo ensonga nga 5 ey'okukola ki ey'okusala ejjinja kati lino ejjinja ndisanze lisale esewo lwaki omuntu yandirisaze ensonga lwaki tulisala engeri gye tulisalamu nti no tetutera okusala eryo ejjinja tulisala ne tulifunamu shepu tukulifunamu sente ensonga lwaki ensonga etuwa okulisala eryo ejjinja tufunemu sente onafu bwe tufunira sente zaffe tulisanga awo tulifuna ne tulisala ne tufunamu shepu ne tugateeka awo ne tufunamu kasente naffe yensonga enkulu esewo ate okuyonja n'okulungiya ekizimbe ekizimbe okuyonja kati agamayinja gatuyambako ekyo kyennyini nti olina oba ozimbye ennyumba yo ojja wano ne tutunda amayinja ago ne tukola decoration okusibako eyo ennyumba waliwo wano nga oteeka ennyumba yo mu mazzi oba waliwo amazzi wegajja nga gakuba ku noki wano wansi ku musingi osobola osibako ago amayinja amazzi ne galemera okukuba ago omusingi kuyingira munda kati tugenda kujja ate ku birungi ebiri mu mayinja gano naye tutandikire eno ejjinja oli alirabye nga weeriri ekirubuuzo kivaawa ekyokwagala osala ejjinja kubanga ndaba ne wobeera otunuulidde eri kuli awo okumpi oli asobola okulisiba
nalyo lisibibwa nga wooliraba bw'otyo. Kuba n'osanga liri bwe lityo nayo lisibibwa eryo nga wooliraba. Lisibibwa bwe lityo kuba waliwo abasiba gano amanene agatali masale. Naye ate gano ago ensonga lwaki tugasala ng'oganyuma ng'ogasaze engeri gy'ogasibamu wali gaba ganyuma okusinga gano. Kati tutandikire eri nfunye amayinja gange ntandikira ku ki okulowooza okusala ejjinja nga lino lituuke okubanga liri bwe liti nga liri shaped. Nga liri shaped. Anti kati eryo tuyisizeemu awo kati woba ogafunye kuba kati omuntu okutuuka okwagala okumusaliramu eryo ejjinja atwale nga lisale aba akola ki aba ajagala okufuna shape nga ekintu nga kinyirira kuba woba osibye bwe gatyo gaba tegakola ki teganyirira ogasiba bwe gatyo nga gali manene naye ago oba ogasibye gaba ganyumisa ennyumba ne galabika bulungi oba ogatadde mu shape. Kati tutandika okusala amayinja lino kyenkakasa obulungi nti lino sisale. Eryo sisale. Amulabi wa Salam TV program Zimba olunaku lwayo engeri gye tuli mu mayinja nze bajja kunzikiriza nzikirirengako katono. Kati lino sisale. Process ki gyempitamu okulisala okulishepinga? Kati eryo process gyesobola oyitamu okulishepinga kuba gonna gabeera tegenkana. Gaba tegenkana. Kati oba oyagala kufunamu size entono nga yonna yenkana kitegeeza nti no olina okukola ki olina okulikwata olitwale katugeze olireete nga wano wetusalira netulipima netushepinga netuteeka ku ezo mashini zolaba netutako netuteeka mu shape netulisala. Kati lindako bifo nga sinnasala nzikirizibwa okupima oba ebyo ebyokupima tebiri? Ebyo ebyokupima biri ku mashini yennyini. Mashini epima etya? Kuliko measurement olwedde kati twateekako measurement kweziri nti no size bwetyo ino liteekako n'opimira okwo kwennyini. Badde mmanyi nti nkwata olukoba. Tokwata lukoba oba tape measure. Ebyo byo biri ku balala waliwo abapimira wano wansi kati waliwo abatalina mashini nga zino ezaffe kuba bo balina buno obutono mu mabokata bo bwetaaga kusooka kupimira wansi olyoka otwalewa. Mabokata kyotegeeza ke omukono omukono osobola osala ejjinja ne mukono okwata buno mashini obw'omukono we banyiga anti era nabo bukola naye kuba nti kati zino ezaffe zibeera ne speed okusinga buli ne line ene kwekwata line okusinga buli. Kati tubuulire tape measure njiveeko zakuteeka n'akayinja. Tape measure oba ogivuddeko naye njagala mbeere nga nsaze square ate nga bwonna bwenkana. Nga bwonna bwenkana oba n'obuteeka wali ku mashini yonnyini yeepimira line yeekwatira line olikyusa n'okwatamu size gy'oyagala n'oliteeka. Kati kino ekirowoozo kivaawa gwobeera olowooza omuntu okusala ejjinja ekirowoozo kyandivuddewa? Era ekyo ekirowoozo ekyo kuba omuntu kati katugeze nga wokutte bw'otyo erinja oliraba nga weliri awo terinyumye terikulabikidde bulungi era olirabye terirabise bulungi. Kati omuntu ekirowoozo okujja nti no kasooka asalira ejjinja alyoka akole ki alitwale aba alina onoonya ekintu nga kiri kiliini ekisooka nga linyirira nga liri mu sheepu omuntu wafunira ekirowoozo okusala eryo ejjinja. Kati ejjinja lyonna lyensanze obusanzi nsobola oddisalamu oba waliwo emitendera gyempitiramu nti bino webitabeerako ku jjinja lino sirisala lisibenga bwe liri? Gonna osobola ogasiba naye ekiri nti teri jjinja litasalibwa. Lyonna kasita olisanga sobanga olina ezo mashini zino ennene oba osobola lisalibwa. Buli limu lisoboka? Kisoboka. Buli ejjinja lyonna kisoboka noba okuta eno hardcore omunene kisoboka okumusala. Hardcore? Gasoboka. Ono omunene? Gasalibwa. Azito wange tapu? Ositula n'oteeka okwo n'olisala. Mashini nerikutulamu? Erikutula bulungi nnyo. Kati lino ogambye mashini ebipima lyokka? Lipima kasita oteeka awo n'okuliko ebipimo n'oteeka ekipimo kyetaagisa n'olikyusa bw'oti n'ojja mu sheepu yaalyo. Ensanze amayinja gange nga nguze tipa yange ennamba njagala gasala naye simanyi bwe gasalibwa. Kati nina kuyitira mu biki? Kati awo olina kuyitira kati katugeze kati oba ogafunye nga tomanyi ngeri gye bagenda ogakola ki ogasala. Era kati awo olina okukola ki kuba kati ennaku zino abantu kati bangi abajjudde okukola mu bino ebintu
naye kati waliwo oyinza otambulawo ti nosanga nobuuzabuuzako ng'omuntu atamanyi kuba kati oyinza ogafuna naate nga toyagala ogasiba bwotyo. Kati lindako nga bwenzize wano nga njaga nebuuzisa. Olina obuuza era buli kimu olina otambula ng'obuuzabuuzaako nenketta kuba kati oyinza okuba nga ogafunye ate nga toyagala ogasiba nga bwe gali ng'oyagala masale. Kati ngafunye njagala masale naye ekisookera ddala nsooke ketta. Anti era ekyo ekisookerwako osooka kubuuzako eno n'eno ekyo osookerako n'obuuzaako oba ogafunye nga tomanya era kyonomanya ti noba togenda omanya wa olina ogatwala. Osooka kubuuzaako n'ofunako ku magezi ku bantu abalala. Kati wenzijja wano osobola okugampa ng'ebyobwereere tebikyaliyo. Tebikyaliramu wagaba ebyobwereere. Anti kati okubuuza kwo nsobola okubuulira kuba kwo si kizibu. Nkubuulira ne nkubuulira nti olina okukola bwoti bwoti oba ne nkulagira nti ogenda abantu ewati bakole ki bagenda okukolera ky'oyagala. Kati olwo nfunye amagezi kikyenzizaako. Kati ekyokuzzaako anti kati olina okuleeta amayinja go bakole ki ne tuteesa ne n'otubuuza tukole tutya tusalira meka bwe butyo. Anti kati okusala kukyali awo ngamba emitendera kati mbuuzizza ntegedde nti okusala neetaaga okusala ekyo kituufu naye lino ejjinja ligenda yita mitendera ky'okulisala. Emitendera egiri mu jjinja temulyozaako gamba nti mwozeeko. Tetulyoza nga woolireeta n'oliteeka nga naffe wetuliteeka wali ku mashini ne tukola ki ne tulisala. Kati wali okulyoza olyoza oleda olitadde ku ki? Mpozi watugambye tebyetaaga tape measure. Teriyo byakupima. Okupima gye biri naye nga bwe nkugambye nti nno wano mashini ezaffe tetupima ne tuteeka ku mashini. Zo ze zipima. Zo olwedde twateekako measurement. Oteeka just wali n'ojjako. Ejjinja libeera mu bipimo ki? Kati ejjinja waliyo ekipimo gye bapima nti standard wise mu inches yo batupima mu inches. Waliwo nti no 4 by 10 wegatyo 3 by 8 wabera ge bayita endless ge bategenkana mu buwanvu agabula mama wanvu na amampi bwegatyo. Kati tutandikire wali ku 4 by 10 ogambe 4 by 10 waliyo 4 by 10 4 by 8 wegatyo. Kati 4 by 10 4 by 8 ebipimo mbimanya ntya awo anti katawo kuba kati omuntu azenga ayagala manya kuba kati bakastoma baba kimanyi waliyo ajanga muyina agamanya 4 by 8 era bo batera kutambula ne butepu kuba lode fetuba tulisaze ne tuliteeka wali kati oli asobola okujja ne tepu ye n'apimako. Kati nze okwebuuza obanza asaze nsobola okujja ne ka tape measure kati nepimira newepimira nolaba saze gyoyagala naye ffe tuba tusaze ne tuteeka wali. Mashini ekugamba nti ezo zonna measurement zonna ziba wezirya ne tugasootinga 4 by 8 ne tuteeka wali 4 by 10 ne tuteeka wali bwegatyo. Nga temumenyeka olwedde mulimu myegiri tuba tumenya kuba olwedde kati wetulisala wano tuba tugenda situla ate tulitwala eri tusootinge ate olisala kati katugeze liri bwe liti nga wolirabye then tulisala tumenye ne tulyawuzaamu nekizo tuba tulyawuza tumala olisala ne tuliteeka mu shape ne tulyawuza. Kati nga tetunatuuka eyo kwawuzaamu twagala tulabe measurements zino. Omuntu afuna measurements okusinziira wagenda okuteeka anti oba nti kyateeka ezo ze measurements zayina ofuna. Omuntu abakasitoma batera okujja ne measurement zaabwe. Omuntu asobola okujja n'akugamba ati njagala onsalire measurement bweti buli omu ajja ne measurement ze. Kati measurement ze baagala naffe twazimanyira kati tuzisala ne tuziteeka wali ne tuteekawo zonna nteekawo zonna kati twakwata measurement zonna ze baagala tusala zonna ne tuteeka wali kasitoma bw'ajanga gy'ayagala ng'omusongamu n'agamba. Measurement ki omuntu wa wansi eyo atulaba ku TV sawa zino kusala mu TV gye yandyagadde waakiri okukozesa oyo ne waba talina ssente nga eyo measurement oba ekipimo kati measurement ziriko nti nno bbeeyi kuba bbeeyi yo eri ku type y'amayinja kuba measurement tugenda kujjawo kati measurement zo teziriko nti nno omuntu wa wansi yalina osiba eno measurement zeetambula buli omu kisinzira awo ogenda olisiba katugeze omuntu agenda kusiba wano wansi awo yeetaaga kusiba size nga inchi 4 4 by 10 eyo gye njogeddeko. Kati waliyo bano abasiba wano ku mpagi okwambuka abasiba buno obutono inchi nga 2 inchi 3 wegatyo
Measurement zote zili continue base simanyi muntu wa wansi alina ogula eno size no. Aha, kati tugende kubika byamayinja. Tuwulira adikowa, simanyi tuwulira nkokoto, tuwulira ebika byamayinja biri bimeka ngobeera oyogedde endamba yabyo. Ebika byamayinja byo biri bingi kuba amayinja go galimu ebika bingi. Tubuulireko ebisinga okozesebwa wano mu Uganda. Ebisinga okozesebwa wakati waliyo engeri olyokutte ordinary lye lyasooka. Obedda ndi mu kikadde. Ordinary gana agaffe ga wano Kampala ago. Kati awo gava wa? Awo gava Kalangala. Gano ge gava Kalangala. Ordinary ge gasooka. Gwe bayita Kalangala. Kati waliwo ono ye Kalangala. Ya, oye Kalangala. Kati kanonyeeyo. Ate lino. Eryo n'eryo yonna Kalangala. Type yemu. Lino nga terifaanagana na liri. Era nga wogamanyi gajja gali kalanga ziri mixed. Kati nga wogalaba gonna. Ogamanyira kuki? Omanyira kuki nti kye kino ekika ky'ejjinja lino? Anti kati eyo kirombe kiri kimu. Kirombe kiba kimu gye gava. Yeah. Okay. Ate kati lino eriddugavu. Oyo black, just mwita black. Onabera black. Oyo just omuntu wajja bagamba njagala black eyo lye linnya lye. Lye linnya ery'ejjinja nti black. Yeah, black. Nono black. Oyo grey. Oyo yewa grey. Oyo yakalya raka. Oyo muntu wajja bagamba njagala rakai. Ayagala ki? Rakai. Agaba rakai. Rakai. Kati kino kika kya jjinja. Kika kya jjinja. Tulabye Kalangala. Tulabye bulaka. Tulaba ne rakai. Ne rakai. Ono ye rakai. Yeah, oyo rakai je gava already. Kajja kaliko kano ka decoration kako. Kajja bwe gatyo nga olira. Osobola okozesa eno bano kyusa eno. Kati kala gye yagala gye okozesa. Osobola okwata eno oteeka ku kisengo bano okwata eno emyufu n'erabika eno. Kati kisinzira ki ky'oyagala. Kati ebika ebirala ngono wetu weebiri bingi. Kati tumenyere. Tumenyere ebika. Kasita nina byenkutteko. Ebika ebirala tulabye rakai, tulabye Kalangala, ne tulaba black. Ne black. Kati ebika ebirala weebiri nabyo kati ngoyo rakai alimu ebika biri bisatu. Ekisooka ena ayitibwa rakai naye kala yeyawukanamu. Ono wa pink. Kati waliwo ngoyo eyo olaba liri wano wa black. Oyo naye rakai. Ono naye rakai. Lindako ngaleete program Zimba akawungezi k'olunaku olwaleero. Tuli mu kulaba bika by'amayinja na engeri gye gasalibwamu n'emitendera emirala. Ono naye rakai. Oyo rakai. Okay. Kati ate lino. Kati oyo white, oyo Karamoja. Karamoja bulijjo wali wavaayo amayinja. Wavaayo amayinja gaga white. Ono Karamoja. Oyo white. Bulijjo wavaayo amayinja Karamoja. Yeah, oyo white pure gwolaba aba Karamoja. Kati ono white pure akola ki? Oyo naye akola ku nnyumba era decoration naye kuba nti ye okusinga asibibwa munda. Ye yeetaaga okumuteeka awantu nga tewagendawo ettaka. Kati waliwo ekika ekirala waliwo mu Mbaasa ag'e Kenya. Wagafaanana gatya? Tulabye white. Liri lino wano. Dino? Liri eridako. Dino? Lino wano. Awo oyo mu Mbaasa. Oyo ayitibwa mu Mbaasa agava Kenya. Ono mu Mbaasa? Yeah. Nga lifaanana bulala. Nti lwakyo lyo lifaanana bwe lityo kuba siri eno e Uganda. Kati ani agaleeta wano? Ago tulina abantu abetukolagana nabo ne tubagaleeta eno. Era motoka yeeriyo gigajjayo n'egaleeta eno. Kati twagala tumanye waliwo ekika ekirala kyoyagala okutulaga? Ekika ekirala waliyo nga lino. DJ eyo? Eyo mabo. Osobola odijjayo? Waliwo lino. Nga lizitowa? Go gazitowa. Kati lino baliyita batya? Oyo mabo. Mabo?
mabbo nga wanjawulo nnyo ate kumalala kati sooka tunyonnyole mabbo oyo bamusiba wa? Oyo mabbo yasibibwa buli wamu kuba lyo jjinja yennyini nti nno n'oliteeka awantu awayitawo amazzi liba likolawo kuba lyo libeera ligumu nnyo kuba lyo jjinja lyennyini mabbo mugumu nnyo nga bw'omukutteko azitowa omulabi ye n'omuteeka wali awantu awayita amazzi ye aba akola kati nga abazimbe wali amazzi basobola katugeze omuntu azimbye ennyumba naye amazzi gamutwanya enkuba etonya nga gayita kuno bwe gati osobola oteekawo yo mabbo ne black naye era wakola ne black naye wa amazzi ne black naye mugumu ngayago kati ekigendererwa ekyokusiba amazzi gano ekigendererwa ky'okusiba amayinja kutangira amazzi oba n'obulungi aga amayinja gakolewa gayambako buli kimu nyumba okugikola kunyirira ate namala n'okukwata amazzi guleke kuyingira ku kisenge ate obugumu bw'ennyumba era kati era oba bukutte n'ennyumba obugumu bwayo kubanga osiba aga amayinja kyomanya nti no kati gaba gakutte ki gakutte n'ennyumba okubeera ngumu kubanga wogalaba gazitowa wajjukira kati wogisibako ennyumba eba ekola ki eba enywera kati twogere ku white white wabadde otunyonnyola emigaso gy'ejjinja eryo erya white kati oyo white anti mbadde nkugamba nti no y'okusinga asibibwawa awantu awatatuukawo ettaka katugeze nti n'enkuba etonye wansi ettaka likola ki ligendako kati yaguba kuba ye wakyusa kala kuba we wadde akalimu buli kaseera okola ki okumukuuta kunyirira akuwa emirimu omuteeka awantu awagenda wettaka oba olina okumakinga sure nti buli kaseera oba ogenda kumwoza kati liriwa lyenaateeka awo ŋŋambe agasigadde gonna ogateekawo go ne gabeerawo kuba enkuba etonnya ettaka nolinaatonyako tegagenda kukyusa kala yaago lyo lisigala nga we liri naye white yensonga lwaki ye abeera mukyafu kuba ye ali white. Program Zimba akawungezi k'olunaku lwayo ndine Emma ono amanyi ku by'amayinja era kye kimuleesezza wano kyovula ebibuuzo ebyo byonna tuzze tubiyitamu ebyenjawulo tutunudde ku mayinja ag'enjawulo ebika ebyenjawulo naye tugenda kudda ate atunnyonnyole emigaso gy'amayinja gano na lwaki gandisaliddwa na lwaki wandikozesezza amayinja. Program Zimba olunaku lwa Plascon kempumuzeemu katono nnyo ate wenkomawo tugenda kutandikira awo tovaawo. Choose the paint trusted by millions of Ugandans, and you will find that it truly is the paint that gets you. Plascon, color your world. Come and shine in Plascon Paint and win the Twake edition. Buy Plascon Paint worth 100,000 shillings. Get a scratch card and SMS the code to 7197. Not only will you win instant airtime, but you could take home 1 million shillings daily, a share of 4 million shillings each week, or a brand new motorbike with fuel worth 100,000 shillings. Tune in every Sunday at 6:55 p.m. on NBS or Sanyuka TV to catch all the colorful action. Terms and conditions apply. Plascon, color your world. Choose the paint trusted by millions of Ugandans, and you will find that it truly is the paint that gets you. Plascon, color your world. Ziramu okwaniriza gwe yekumide ku lutimbo lw'emirembe Salamu TV akawungezi k'olunaku olwaleero. Program Zimba yegenda maaso akaseera kano newe mulaba akasana newe mulaba embeera nga si nnungi nnyo naye tuli mu kukolero tuli mu kulaba nti amayinja gano go gasalibwa gatya. Tukulaze wali amayinja ebika ebyenjawulo ate era twagala tunnyonnyoke ebika ebyenjawulo buli kika kisaanidde kukolawa buli kimu kirina kukolebwawa ate era n'ababikozesa balina bikozesa batya ate era tukyeyongera okulaba nti tugoberera ensonga ento. Tukomye leero
ensonga zonna twagala tuzinyonyoke bulungi. Plascon yeteekamu ensimbi okulaba nga naffe tutambula ne tubatuusaako nsonga zino ne tubayigiriza ate mwana wattu ne muyigira ddala ensonga ne muzinyonyoka. Nkyali ne Emma. Emma, amayinja gano gonna ge tutunuulidde kalamoja ye white ye pure white gogambye ne tutunuulira ne tutunuulira kalangala ne tutunuulira lakayi ne tutunuulira bulaka. Waliyo ekika kyoleseeyo ekyenkizo tutunulira Mombasa ne Mombasa. Mpazi Mombasa ogambye ye mabo? Mabo ge malala, mabo kati yoli mabo avaawo? Mabo oyo alina side gyava naye ye ava eno side za erabiddemu n'okwerabira naye nga tava wala nnyo oyo Mabo kuba Mabo oyo waffe wawano. Mabo naye ava kumpi? Oyo waffe wewano tava wala. Kati kika ki ekisinga obwangu mu bika byonna? Ekisinga obwangu mu kukola ki? Mu kusala, mu kukozesa n'okulabika obulungi. Kati gana amayinja gonna galabika bulungi naye kati agasinga okukozesebwa obwangu kuba kati amayinja agatwalako obudde ntino agatabeera mangu kusala speed ebeera white ne black ne Mabo. Ebika ebisatu kuba go gajja nga gali ki nga gali adikowa. Adikowa obeera otegeeza ki nti gumu nnyo libeera gumu ate ebyo bibeera nga binene. Ne Mabo bamuleeta munene? Ne Mabo naye ajanga munene. Kaliwo akajjanga kati agajjanga matono oyo Lakayi ne Mombasa. Ate bulaka ye naye ajanga munene nga wamulabye wali adikowa. Ajja bwatyo? Ajja bwatyo. Ye bwatyo wajja? Ne tumusa ne tumushapinga ne tumufunamu eyo size. Waliwo ayinza okwebuuza ekibuuzo nti gana amayinja gakolebwamu ki? Gana amayinja go tegana gakolebwamu kino go Mukama yagatonda bwe gatyo nga wogasanga wali. Gabeera bwe gatyo. Kati yasi kyo kiba kirombe kino osanze wano kirombe kya black odde eno nosanga kirombe kya white ate eno wali ekirombe kyayo grey Lakayi webiti. Kati gavaawa? Kati gye gava era gaba mu ttaka bagasima. Baba bagasima busimi wansi. Bagasima busimi? Kati ngoyo Lakayi alina ekirombe kyayo nti ne bamusima busimi era wogendayo gye bagajja osangayo ng'ekinnya kiwanvu okukka wansi. Ebika ebyenjawulo bino byonna by'oyogedde ekimu kikola watugambye nti adikowa naddala akola nnyo mazzi. Notugamba nti kalamoja asiba nnyo mu nnyumba ye wakunyiriza. Ogambye nti ye yabeera omuyonjo ennyo. Wenkwata bulaka ne musiba mu nnyumba mbeera nkoze kikyamu? Oba okoze kirungi naye nga wengambye nti no white kuba yensonga lwaki wetaasitera kusibibwa munda abeera nga bw'omanya ekintu ekibeera white tekyetaagako ki ettaka kuligendako liba liddugala naye nga n'okwata black osobola omuteekamu. Gano agasigadde gonna munda gagendamu naye nti no white ye yeetaaga katugeze omusibye wa bweru teyeetaaga kuteeka wano ate wansi ku musingi awabeerawo ettaka buli kaseera. Wakiri oba oligasiba wa bweru gateeke wansi wa ddinisa. Wano wansi wa ddinisa walina osiba oyo white oba omuteeka wa bweru. Tegeeza oba onaasiba amayinja weetaagamu ka ati akatonotono. Osobola okukwata ono black n'osula mu white bwotyo n'ogakola nga okola design. Plascon yeteekamu ensimbi nziramu okujjukiza gwe atulaba ku lutimbo lw'Emirembe Salamu TV. Tambula matundiro ag'enjawulo osobole okwefunira langi eri ku mulembe, langi egenda okulemesa ekizimbe kyo ate okunnyuukirira kwe kugendamu amazzi amangi ate ekizimbe ne kifuna obuzibu. Genda ofune weather guard ebeere ng'esobola naye okukuuma amazzi okutangira amazzi naddala ku nnyumba yo ate obeera ogikozesezza obeera wankizo nnyo kubanga buli kimu kiba kigenda kutambula bulungi. Sebo gana amayinja gaziyiza amazzi gaziyiza galungi ekizimbe gatambula buli wamu. Buli wamu gaba gakolawo era go amayinja nga wamanyi omuntu okuzimba katugeze ozimbye ennyumba eyo nina okikola ki nga wamanyi abantu abazimba abagaga balina okuzimba agamanyi kiringa omuntu wajja n'agamba agenda ogula tayiru agenda designinge ennyumba ye kati n'agamanya gye gakola. Kati mulinga abagamba nti tayiru mwagala kuzigoba. Era kyo kyennyini era kati saawa zino abantu abasinga kati tuli ku mayinja
kuba tolina omanti nojinja lisigala jinja ejjinja osobola oddisiba mu nnyumba wansi n'otambulirako nga tayi nolitambulirako nga tayi ne mu lujja tulisiba katugeze oyagala kusiba peva noleka osiba peva naye nosiba amayinja emooka tegaasa tesobola ogaasa kuba ndaba gabeera gasaliddwa gasigala matono nnyo era gasigala kati agaga wansi tuba togasalanga thickness nebere neneko kati nga olaba oyo white nga wetumusaze eyo n'oliteeka wansi teriko buzibu tutambule otulage ebika ebyenjawulo kati lindako nga tetunava wano kati obwo bwewasaze obwo obwo bukolabwa obwo nabwo bukola buli wamu naye kati bwo butera kutambulira mu gano okwate neeriwanvu ozaka katono gatambula gonna wano kati ng'osibyewa kudinisaku buli wamu oba oliteekawo naye oba olitadde wano wansi go gaba buli wamu gaba gagendawo naye oba okutaaka katono wansi kasibibwawo eryo oliteeka buli wamu liba ligendawo kati tugende wano kati ate wano ago nago buli wamu ligendawo nawe oliteeka wana wansi ono naye black oyo gure si black kyekimuyisa gure nga yenda si gure ndabamu kamu kokka anti era kati ono tusobola kumuyita black lwasonga tali black kati ono kuba kati olaba enjawulo eri ku black black oli muddugavu nnyo oli muddugavu nnyo ono alimu kagure wegatyo ensonga lwaki tugita gano gure kuba kati omuntu tasobola kujja nga yagalagana ate nakugamba njagala black kati omuntu wajja nga yagalagana nakugamba njagala rakayi gure kati ate awo oyo ki oyo naye gure awo gegamu negano naye size kati eno yenya 8 gyengambye eti netusala 4 kati oyo inchi 3 eri inchi 3 endless gengambye eti amawanvu n'amampi era kati akusinga abantu kati batera okukozesa gano endless nga gatambula amawanvu n'amampi endless otegeeza nti eriwanvu n'erimpi awo gebayita endless era okusinga abantu okusinga bakozesa gano gennyini eryo mbadde sinalirabako ono garuga nga lya silver anti era lirimu silver nga tegenkana okwenkana litya ngamba wano awo tekibeerako buzibu anti kati ku nnyumba asiba aba alina okukwata levu wano wakolaki wano wasibira nti no wano walina okukwatibwa levu wano erabika no gatambulira kuno eno munda tekibeerako buzibu ono muyisa otya garuga kati oyo garuga avaawa ono garuga ava era ava garuga ensonga lwaki tumuyita garuga n'entebe wano entebe wava eno gyava kati omanyi ako kandabikidde bulungi oba olaba nzeeko ono ye white ava Karamoja atulaba ku lutimbo lw'emirembe Salamu TV ekituufu Jofula anyonyeza essimu n'ebula kana ayinza okakozesa ng'essimu akayinja kansanyusizza nnyo nga mukasala bulungi anti era kalina osalibwa bulungi nekanyirira kubako yo tebali kuba nekizo yo wetuli saa tumala ntujawuza n'emashini kyokola bakaba akanyira we kati naye gano musobola okukuba n'ekkizo gano go tugakuba na kizo gano ogambye bagayita bata ono Karamoja yesewo Karamoja tumanyi nti tevaayo birungi naye wavaayo ejjinja waliyo ebirungi wavaayo amayinja amalungi lino nga lifaanana bulala ono ye Mombasa gyolabe wali gegano ye Mombasa ono ye Mombasa abeera bwati go gabeera bwe gati nga oliraba kati ono Mombasa ye akozesebwawa ono Mombasa naye akozesebwa buli wamu weetagisa okuwejjire oba omusingawo kuba tulaba kirabika kati saawa zino ebyokuzimbisa naddala okukozesa amayinja bigenze bikyuka mu tekinologi eyeyongedde kuba bino edda twali tetubimanyi edda twasibanga bino bitayiro ebyedda bina just bisireti
ebisirete ebyedda byali byaraka ibino ebyaberanga ebimyufu bye twasibanga eddanga omuleme gw'okusala tegutunaba kujja nga tunafuna ono tekinologi w'okusala tunamanya bika byamayinja nga tosiba kika eki nga tosala kika kimu n'aleeta ndasi n'obisibayo nga tekinologi w'okusala tanajja kati ate kali ono yerakayi oli gw'okutteko wali yerakayi waŋŋambye wakala ki ono rakayi ono tumwita rakayi kitengi kuba alina kala yemikisinga mu kala bannaye kino kyenkutta ejjinja si kintu kirala kyenkutta ejjinja gwe lino ejjinja nga terirabika bulungi nnyo lyatobeka kala lyo gyetobeka kala mu lugisu bakyogera batya okutobeka kala hu mix mu lugisu lwede kumpi ekimu liyitabuuye lyetabudde mu kala neriri lyetabudde mu kala oyo kiboga agaba kiboga nekiboga wavaayo amayinja geego awo ge gavaayo kati eyo bali kati tulitwale nti lyejjinja ly'ekiboga ejjinja ly'ekiboga li nalyo nga litobese ekkala nalyo era lirimu kalakala lirimu ka white ka purple bwe liti ebintu nga bisusse okubeera ate nga bisufu nnyo kati gano gonna wensanze wensiba wosanga wogateeka agabeerako buzibu omulabi wa Salamu TV nkakasa nti gwe ali eyo naddala ng'oli mu by'okuzimba ng'oyagala okuyoyota ennyumba yo osaanidde okulaba ng'okozesa ku mayinja akozesa ku bintu eby'enjawulo tukulaze ebintu bingi nnyo twakulaga ku materials ez'enjawulo era tukulaga ebintu eby'enjawulo byolina okukozesa naddala nga mu kuzimba kati okuliko abaana baleese ebintu abaana baleese ebintu eby'enjawulo ate okuzimba ne kubeera nga kunyuma ate noli black oyo black noli yena black nono yena black oyo kati sooka otubuulireko kati nze atanyagala kusiba mayinja newembiraba bino omuwa magezi ki kati omuntu atayagala kusiba mayinja kuba kati awo era alina okwetaagisa kusiba mayinja kuba olwasonga ennaku zino ennyumba zetuzimba zeetaaga ki zeetaaga kunyirira ku muntu okola decoration ku nnyumba ye kuba gano amayinja gatuyambako nti nooba osibye ku nnyumba ekisooka eba enyirira neoba ogikoza decoration ng'erabika bulungi ekyokubiri gano amayinja gaba gakola ki gakwata ennyumba yo okubeera ngumu okubeera okunywera wansi kati oba tosibye mayinja kati kuba kati ennyumba kati zozimbye poziko ng'ogenze mu zino just ze bazimba we batyeyo mu byalo naye kati ezaffe kati eziriko kati olina osiba mayinja oba tosibye mayinja poziko oba olina osiba tayiro naye ate tayiro teri ngumu nnyo si ngumu nnyo nga lino ejjinja kati ayina ennyumba eya ruumu emu asuubira okuzimba enkya kyeyandikozeseza obuwangaazi ejjinja lino liwangaala nnyo ejjinja liwangaala nnyo okusinga tayiro kuba kyonna omanya nti lino ejjinja naye oba olisibye wansi teriseerera naye tayiro oba ogisibye wansi okuywako amazzi osobola okuseerera kyogamba wensigako sabbuuni okwo ekyo teliseerera kuba kyonna omanya nti ejjinja lyo libeera rafu lyo liri rafu lyo tinoteeko sabbuuni tosobola kuseerera poziko oba osibye oli white wansi osobola oseerera kuba sisaanire musiba kungulu sisaanire musiba wansi kati ye white oba musiba wansi poziko tubali tunamusalamu ne mashini we tunabeera tumuuthi kati atuba tumaze omusala ng'ali tumuuthi kanzireyo katonda emabega yesewo oyogedde ku white nonzijukiza ono black ndaba naye tali lwafu ono newaba tali rafu osobola eno abeera rafu nsinze kuba ejjinja lyo lisegera jjinja ejjinja eribeera tumuuthi poziko oba olisiza mu mashini wano wakati nga olaba white disiki eba eyita wano bweti kuno ne kubeera tumuuthi kati sooka tuwa obubaka obusembayo kati obubaka obusembayo nti nno mwebale nnyo okwekuumira ku mukutu gwaffe guno gwe tuliko kuba kati bino ebintu bye tulimu twetaagisibwa obikozesa kuba olwedde guno mulimu gwe tulimu
mulungi ate gukola bulungi kuba gano amayinja geetagisibwa ogateeka buli wamu ono gadi collectinga buli wamu wonna wobiteeka obikola decoration amayinja yo lisigala jinja kuba ejinja oba olisibye yo terigwanko tino likaddiye kino erikaddiwa ligenda kukyuka kala nga oba katogeza osibye bulaka yasigala mu bulaka we bwatyo emyaka gyonna era ndowooza byetunyonyeddewo oba waliwo omuvubuka ali eyo naddala nga tebaagala kukola balowooza ebyokuzimba ebyokukola mu matiriyo ebyokuzimba bibeera byabataasoma era nze amagezi gempa abavubuka abali eyo bino ebintu byaffe natino tetwetaaga omuntu ataasoma bino kati omuvubuka ayinza oyita walinalaba nga wano tuddugala nnyo okolaki nga olaba abaana we bakola tuddugalayo n'agamba yesosobola ogendayo naye nga mirimu gino mirungi girimu sente oba oze kukolamu bino tebiriko nti nno wasoma oba tewasoma amagezi go olina okujja n'oyigirawa ku mashini wenyini teguliko nti nogenda osome kanerekereze emu olunaku olwaleero nkakasa nti gwe abadde ku lutimbo lw'emirembe Salamu TV naddala puroguramu eno Zimba oyina ekyamakulu kyofunyeemu otegedde enkozesa otegedde ebika by'amayinja eby'enjawulo nawa ew'okubisiba tukyeyongerayo ku nsonga y'amayinja eno okulaba nga tugiggusa weeyina okutuuka tulabe ensonga nyingi nnyo nga tuzifunamu ate ekyamakulu twakusuubiza nti buli lunaku tugenda kuba tukuyiyiza ate ekipya nekyo ekirungi mukkirize Plascon yetuteekamu ensimbi Plascon tubeebaza Plascon mugende mugule langi ey'enjawulo mu masitundiro ag'enjawulo teweerabira nti olina kwekumira ku lutimbo lw'emirembe Salamu TV kyokka nange Omar Kikaye nkusibulidde wano mu program Zimba tujja kuddamu ate olunaku olulala. Choose the paint trusted by millions of Ugandans, and you will find that it truly is the paint that gets you. Plascon, color your world. Eno ye Salam TV. Subhanallah.